Weewaawo kakati nnyabo ogambye nti olina ekirooto kitutte emyezi egiwerako. Ekirooto kino ogambye nti oloota nnyo ng'olaba weegatta n'omuntu naye ng'ajjira mu kifaananyi kya bbaawo buli kiro, era n'ogamba nti waliwo n'olumu lwe wafuna ekirooto ng'otudde ne kitaawo omuto, taata wo omuto mutudde akuyisizzaamu omukono ayagala okukukwata ku mabeere naye ne weekanga nnyo naye ng'olaba nti ekikolwa taata si kye yandikoze, ng'olaba kya nsonyi, olaba kya nga tekijja, taata si kye yandikoze, taata wo omuto era ogambye nti taata wo ono yafa. Kakati n'ogamba nti olulala n'ofuna ekirooto nga omusajja muzungu ng'era muli mu bikolwa bya mukwano ng'era olaba naawe ate era olaba nti fomula kwegamba naawe gy'olimu. N'oddamu n'ogamba nti n'olaba omusajja nga mukulu ali mu ngoye enkadde nnyo nga alina ebirevu yenna, alina ebirevu bingi naye n'omulaba ekitundu ky'owansi eno nga obusajja oba obusolo nga buli bweru ng'obulaba. Kakati weemulugunya ku kintu kino ogamba kye ki? Era obadde ogamba nti singa wabeerawo ampabula yenna. Naye nno ebintu bino si kinyumu okubinnyonnyola, era tuwulira abantu abamu nga bawa obubaka, abamu nga basaba okumanya n'okutegeera, naye n'olabamu nti ono ajja kukola, ono tajja kukola. Ebintu bino bye muloota, waliwo ebirooto bye tuyita ebisajja, waliwo ebirooto bye tuyita ebyakalumannywera, waliwo ebirooto omuntu by'afuna nga mu maaso ajja kusasulwa maziga singa aliba tategedde kiri mu bintu ebyo. Waliwo ebirooto omuntu by'afuna nga ye abiraba ng'ebya bulijjo, alaba ng'aloota ebya bulijjo naye ng'ate ggwe experience gy'omaze n'abantu abakukyalira ne b'olaba ne b'osanga ne b'olabyeko nga olaba nti mulimu abajja ng'alina emyaka 60 takyalina busobozi butambuza nsonga naye nga alina ekimbe tekiwona naye nga kimuluma ate nga tafa, kyafuuka kya lutentezi, kyafuuka nga muteego. Okitegedde? Kakati naawe ggwe aloose ekirooto kino, bwe nkuwulira enjogera yo ndaba nga ebintu byo bizibu, ndaba nga tugenda kunnyonnyola omanye naye ndaba nga oba onoobitambuza oba onoobituukiriza. Leero kwegamba olabira ddala nga mmwe bamu abaliwunzikira mu mbeera embi, mu bulamu obubi. Eriyo abantu nga balina bazadde baabwe ng'ayogera yekka. Twafunako abawala baatuleetera maama ku lubiri, baleeta maama naye nga maama alimu akalalu, maama tategeera nti be baana be, maama nga waatuula waafuka, maama engoye azifukamu, bawala be bakyusa gomesi ne bajooza, nga bw'omanyi omuntu eyeefukira aba awunya omusulo, maama ng'atama era ddala nga yeetagako baana be bawala, nga atama awunya bubi, nga n'okujja mu maaso go owulira bubi, awunya bubi, atuuka omuntu ne yeefukira n'atuuka ekiseera nga takya, engoye ze bamwambaza zonna zaayonooneka. Kale nno maama ng'atambula alya amaanyi agayina naye nga maama obulamu si bulungi. N'abantu abalala abakulu bangi babatuleetera naye nga bambi obulamu bwayonooneka, nga balina ebirwadde naye nga tetusobola bivumula, nga ayabireeta yanyiiga n'amala nga teri musawo alibivumula. Kale nno ekirooto kino ky'ofunye ekyokulaba nga ofuna omuntu akwegattako afaanana bbaawo, Kabaka Bulamu akubanja, otuddemu ekitundutundu kya bannaalongo, otuddemu ekitundutundu ky'obulongo, lubaalewo wa mbiri, lubaalewo wa nsozi, lubaalewo wa kwebakirira, lubaalewo wa kuva ku by'oliko ogenda okola ekyo. Bannange oba omukyala ono anaasobola? Bw'owulira enjogera ye osanga ne ku mirimu gy'ali alaba nga kizibu okuleka by'aliko, kizibu okugenda ewatu ne yeebaka emyezi 8 alina akatambala ku maaso, ebyensi byamutwalako ekitundu, ate nga ekitundutundu ky'obulamu oluusi agamba nti oba nditereera, naye agandowooza oba bulikya Mukama nanfuwako akasubi ekitasoboka. Kale nno ng'alina kwevaamu, alina kusalawo, alina kuleka by'aliko, alina okuleka omulimu gw'aliko, alina okuleka abantu be, alina okuleka bba, n'agenda yatereeza obulamu. Kale nno ekitundutundu ino mw'olootera Kabaka Bulamu akubanja, era nga bbaawo, era nga yakulonda oli mu lubuto lwa nnyoko, oyo nno yajja n'akwegattako n'akukolako ebyensonyi, kye kitundutundu kye tuyita ekyakaggwa ensonyi. Okitegedde? Kakati nnyabo, ogambye nti afaanana bbaawo mugenda mu bikolwa by'omukwano, era ogambye kikuluddeko. Ekyo nno bw'oba okifuna, ebintu bingi bitaataagana mu bulamu bwo, mu mbeera ze ez'obuntu, obeera ofuna okusomoozebwa, obugigi, okwemulugunya, obulamu tebutereera mu bintu by'okwetooloola nga ggwe omuntu, obeera n'okusoberwa okwa buli budde, olutwe, bintu bingi. Kakati nnyabo n'ogamba nti ate mwekyo bwe kidda ku bbali, olina omuntu kitaawo omuto, imagine yafa, ali mu suuti ya bbulu, akukwata ku mabeere naye nga olaba agenda kwagala omuweeko. Kakati bannange n'osoberwa n'ogamba ate taata nga kino tekijja. Kyekitundutundu kye tuyita ekyakaggwa ensonyi. Ekitundutundu obulamu bwo bw'otambuliramu bulimu kaggwa ensonyi, era ng'ekitundu ekyo ekyokulaba obwerere bw'abasajja kissa, kitta bubi, kyonoona obulamu bw'omuntu, era obulamu bugenda bwonooneka mpola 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 mpola, ng'okyalina amaanyi okola ekyokulya okifuna biki, bwonooneka mpola mpola mpola, n'ogenda ng'obulamu bwonooneka paka ensonga, paka obulamu bwo lwe bwonoonekera ddala, n'otondebwamu obulwadde ne bukuluma emyaka 10. Imagine nga tofa, naye ng'ate buli ddwaliro ligendamu, buli ddwaliro likuwa eddagala, baprofesa ab'enjawulo, olongoosebwa, sikaani zikkebera, ebintu bingi, n'otuuka amalwaliro amanene amatono, n'omira eddagala, empiso, n'ofuuka wa mpeke, naye nga tofa, ate nga w'oli, ate nga weebuuza ekyakuzaaza, lwaki nze, lwaki nze, lwaki sifa ne nvaawo, naye nga tofa. Kale n'abantu abaloota ebirooto bwe biti tubalabye bangi nnyo, naye nga alina ebyamugiranga ku mutwe, naye nga teyabifangako olw'okuba yalinga alina amaanyi, bw'alinnya takisi agisobola, bw'ayoya ekyokulya akifuna, omulimu alina, buli kimu akirina. Kale n'abantu bwe batyo bawunzika bubi, baba bakalogojjo, bawunzika n'obulogojjo, baguddemu obuzoole bwe bitaba birwadde, olunaku ambi n'empeke 10, ebiyiso, obudomola bwa ddagala, biki ebintu eby'enjawulo. Kale nno nga tuvudde mu lulonda kambe, kubanga kino si kye kyandeese, wampadde bubaka bwo nga nina okubuvuunula, sijja kufuuka nga eyagenda okusaba eryato, bwe yatuuka eyo nga bajjula ate n'asiisira, n'amala okweronda nti bampe guli omummonde, mpomerwa nnyo ekinyeebwa, bannyongere. Kale abamutumya eryato ne batuuka okukonkomalira ku ssogolero. Akati sijja kufuuka ng'oyo, njagala oterere bulungi, nkujja amaggwa osenvule. Akati kitaawo omuto ng'ali mu suuti ya bbulu, kitaawo lwaki Kabaka ajjira mu kitaawo, akugamba nti ntudde mu kitundutundu kya kaggwa ensonyi, kuba ekituufu taata tasobola kwegattako. Kati bw'ayambala taata, embeera ebeera eggayeggaye, oba tokyali muntu. Okitegedde, omuntu tasaana kwegattibwako mwoyo gwafa, omwoyo ogutaliiwo. Kati taatawo ajjidde mu suuti ya bbulu. Essuuti eya bbulu kabonero akakulaga nti ggwe walondebwa mu kika ky'ewammwe, nga ggwe olibbulula ekika abaana abalijja. Kati olubimbi olwo bwe luba nga lukulemye okulima, era nga tosuubira ddulima, kubanga lubaalewo muzibu, lubaalewo wakwebakirira wakati w'emyezi 8 n'omwaka, nga toli wuwo, nga toli wammwe, nga tokola, nga waleka buli kimu ky'oyina. Leka buli kimu ky'oyina ongoberere. Olugero lwo luli mu Bayibuli, ku lugero lwa Yesu. Yagamba omukyala nti bw'oba oyagala okuwona, genda oddire buli ky'oyina, okireke, okigabe, ongoberere nga bw'oli. Kyali kigezo. Kati no ye lubaale wo ggwe nnyabo. Kakati taata ali mu suuti ya bbulu, walondebwa okuva mu lubuto lwa nnyoko nga ggwe olibbulula ekika, gw'olibbulula omwana n'omuzzukulu, gw'oliggyawo ensobi, gw'oliggyamu obusobe, gw'oliggyamu obwakaseegu, gw'olibbulula lubaale emizimu gy'ewammwe, emisambwa wamu n'amayembe, gw'olizzaawo ebyasobagana n'obisobolola. Ye suuti eya bbulu. Taata eyafa, ekigambo eyafa, oyo ye Kabaka Bulamu, yajjira mu bwa mufu agalamidde. Okitegedde? Taata eyafa ayagala okukwata ku mabeere. Ekigambo okukwata ku mabeere, amabeere nsonga, amabeere kikolwa, amabeere ge gayonsa abaana, amabeere muntu gakwatako ng'agenda mu mukwano n'ayagazisa munne. Lwaki ekikolwa ekyo kibeerawo? Bakubanja ki? Kabaka agamba ki? Kabaka akubanja obulongo bwe. Otuddemu abalongo be, otuddemu eggi ery'olubereberye era nga olimala kuzaala baana abo. Abaana bajja kutuuka bakumenye, abaana bali ku mugongo, abaana beetaaga kuweekula. Otuddemu obulongo obw'olubereberye, otuddemu olutembe lwa jjajjawo olw'olubereberye, nti kati gwe ne bw'ozunga ku basawo 10 teri musawo ayinza kutereeza, teri musawo ayinza kutereeza nsonga zo, teri musawo ayinza kulambika nsonga zo. Gwe wennyini nnyini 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 oyina okutuukiriza olugero olugamba nti luuya lwa mu nnyindo, omunaku kaama yeerandeza yekka, teri alikuyamba ku nsonga eno. Emigugu egyo gitudde ku ggwe egy'ekika. Ab'ekika ne bwe baligaana, gwe olisigaza ebibuuzo nti lwaki, lwaki tewaga, lwaki wagaana? Omusajja omu alya enkoko ye, lwe lugero lw'otambulirako nti ne bw'oliba tofunya kugoberera, olitambula n'ogenda n'otereeza ensonga. Ekizibu ennyo gy'oli mukazi ggwe okusinziira ku njogerayo. Tetugaanye oyogeza bulumi, naye ate ffe tuba tulaba omuntu anaakola ekyo. Kitegedde wano omukutu guno gwaliko abagamba mbwa nti ebisawo ebisibe anti COVID, singa tabadde COVID, singa tebibadde bisibe nze nandiyise na mu bbanga. Era bannange bwe babigulirawo kati bukyanga babigulawo emyezi giyise, abamu ku baaweranga tebeenyeenya. Okitegedde? Kale n'omulya mmere aba muzibu, omulya mmere tategeerekeka. Ky'ova olaba nga lubaale yabakyawa nnyo, kubanga omulya mmere takola ndagaano n'etuukirira. Omulya mmere okukola ekikyo olina kusooka kumukuba. Kitegedde ensonga lwaki lubaale tanenyezebwa. Omulya mmere bw'oba omubanja, mala mukuba, mala mulumya, mala muggyako bibye. Ensonga lwaki abamu bamala baavuwaza, abamu bamala balwaza, abamu bamala balumya, abamu bamala bajjako byabwe. Kale nno ekyo kyaliwo lubereberye nti omulya mmere aba n'emputtu, omulya mmere tatuukiriza endagaano y'omulya mmere tekwatagana na ya misambwa. Omusambwa bwe gumuluma, bwe wabeerawo ekyekwaso nga yeekwasa, ebisawo ebisibe. Ate COVID, singa tabadde COVID, nze olwaleero mbadde nsula Uganda, biki biki. Kale nno kubamu kubaaweranga olwaleero tewakyaliwo awera. Okitegedde? Kale nno naawe mukazi wattu sikulabamu kitone kigenda kutereeza ebyo. Ffe katukunnyonnyole, ffe katukole omulimu, ffe katwetikkuleko omugugu, kubanga watubuuzizza tukuddemu tukwanukule akawonvu n'akagga, tuula onywere osimbe olukono maada, kubanga onyumirwa nnyo olugambo, nange nkujje amaggwa osenvule. Okitegedde? Kakati nnyabo omumbejja, taata, taata okwegatta naawe kikolwa kya kaggwa ensonyi. Kitegedde? Tereza taata Kabaka Bulamu akubanja okumubikka. Bw'omala okumubikka n'obulongo bwe bamaama, bw'omala okumubikka ate ogende otuule mu mbiri okkalire. Oliko omuzimu, jjajjaawo muzimu nga yakolanga mu mbiri. Oliko omuzimu nga gwatabaala era nga gwamala ebbanga nga gwafumbirwanga mu mbiri. Si kufumbirwanga mu mbiri, wabula gwaliko muka kabaka mu lubiri olumu edda. Okitegedde? Era nga jjajjaawo oyo yatuula mu mbiri. Kati ekituntundu ekyo by'okola ne gy'obeera si bye baagala, ne gy'obeera si gye baagala, ne by'oliko si bye baagala. Baagala ekintu kimu, olina okugenda n'otuula mu lubiri lwonna lw'oliba ofunye, olubiri lwonna lw'omanyi. Ensi eno nnene, oba luli luddawa, oba eyo ku kyalo gy'obeera, oba olina gy'oluwulira, naye nga lubiri oligenda n'otuukiriza ekyo jjajjaawo kye yakolanga. Jjajjaawo yatuula mu lubiri n'azaalayo abaana era ng'abazaalira kabaka, era nga jjajjaawo yazaalira ddala abalongo. N'olwekyo abaana abo be bakumenya, be bali mu bulamu bwo, be bakuleetera abantu abeegatta naawe. Olitambula n'ogenda mu mbiri n'otuukiriza obufumbo bwa lubaale. Obufumbo bwa lubaale kwe kubeera mu nnyumba za lubaale n'oziweereza n'otuukiriza ebintu byazo, kabaka n'omusasula ate n'omwambaza ekkanzu, era naawe mu lubiri omwo balikwambazaamu gomesi. Awo nno olibeera oyise obwannaalongo. Bingi by'oliyitamu era bingi ebirikutwala mu lutabaalo olwo, bingi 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 bingi, era olivaayo otuukiriza obwannaalongo obwo mw'otudde, era obukubanjibwa olwaleero bukuleetera okubeera omuntu ayigganyizibwa. Kale nno nnyabo, ogambye nti waliwo omuzungu era waloota nga muli mu mbeera efaanagana abantu abaagalana, era nga naawe owulira omwagala olw'ensonga z'ebikolwa by'omukwano. Oyo nno omuzungu ye jjajjaffe Kiwanuka. Okitegedde, oliko amaanyi ga Kiwanuka, era ng'amaanyi ga Kiwanuka gakubanja, ekitegeeza nti otuddemu obulongo bw'olukalu ate otuddemu obulongo bw'essese, era ng'abalongo abo lwaki mwali mwagala okugenda mu kikolwa n'omuzungu, abalongo abo b'essese, era nga olimala kubazaala. Tetugamba okuzaala abalongo bano abantu abatambula, wabula abaana b'obutalabika. Era bwe tukugamba obufumbo, obufumbo kutuukiriza ekitundu ky'obufumbo, tetugamba kutuukiriza kitundu kya bufumbo na muntu, wabula obufumbo bw'emisambwa, nti olifumbirwa omusambwa, olifumbirwa omusambwa ebbanga eriwera omwaka oba emyezi 8. Okufumbirwa omusambwa tukikuwaako ekifaananyi nga bw'onoogenda mu lubiri, tugambe kati nga bw'oloota weegattagatta ne Kiwanuka, I mean omuzungu, ne tukugamba nti Kiwanuka, obufumbo bwo butambula butya? Nti oliweereza mu nnyumba ya Kiwanuka. Nga bw'onoga nti ogenze mu nnyumba ya Kiwanuka n'omalamu emyezi 4, naye ng'otuddemu nga nnaalongo, gw'olabirira ennyumba eyo, gw'ogikubamu enfuufu, gw'ogyera, gw'ogikuliramu emyaliiro, gw'ogigabuliramu amazzi, gwe ogabula abagenyi abazze mu nju omwo amazzi. Kye kitundutundu ky'okutuukiriza ekitundu kya nnaalongo. Okitegedde? Kati omwo n'ovaamu n'ogamba nti nalaba omusajja alina ebirevu, nti ago gaali mayembe, mayembe ne gakuyita n'okuba omwo emyezi 4, n'obeera omwo nga oweerezaamu nga omukyala, nga bw'olaba omukyala. Basaalongo bwe bajja mu nju omwo obateekamu ekitiibwa, okubagabula amazzi, okubaaniriza, okubagabula, okitegedde, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Oba weeyisa mu nju omwo nga omukyala bwe yandibadde yeeyisa mu maka ge. Bwe tubagamba obufumbo bwa lubaale, mu kitundutundu ky'obeereramu ekyo, kati bino ebikolwa by'olaba eno nga mwegatta mu kirooto, kati nga bw'onoota nga mwegatta mu birooto, okitegedde. Kati ensonga eyo etambula wakati gwe mu kuba nti obulongo bwo bukubanja bwa lubereberye, ate bukubanja kumala, bukubanja kuzaala, okitegedde. Si baana bano abatambula, si bufumbo bw'abantu, wabula obw'emisambwa, nti olifumbirwa omusambwa ebbanga ly'otamanyi eritali ggere, omusambwa ne gutuuka ne gukugamba nti kati nkusiibudde, kati nkutadde, okitegedde. Kati bino by'olaba oloota weegatta n'omusambwa, ekitundutundu ekyo guba gukuyita mu maka gaagwo, okitegedde. Era bwe gukuyita mu maka gaagwo toddamu kiraba nga weegatta nagwo, kati awo oba oli mu gufumbirwa. Bino by'oloota nga olaba embaga, bamukuba embaga, bagatta abagole mu kyaki, biki biki, kati awo oba nnaabagereka wakati w'omusambwa ogwo, oba mumbejja gw'oba nnaalongo. Abantu abajja mu nnyumba omwo gw'obasabisa, abantu abajja mu nnyumba omwo gwe okwata olwendo n'ekibya n'obagabula amazzi, okukuba ennyumba eyo enfuufu, okugirabirira, kateni biki, okwoza engoye zaamu nga weeyisanga omukyala bw'abeera, okitegedde, mu maka omwo. Kye kitundutundu kino omuntu ky'alabiramu ng'alaba bamugatta, bagatta abagole, alaba metroni, alaba ebidaala, bamukuba embaga, ekintu ekifaanaganako bwe kityo. Kati ekitundutundu ekyo tekiba kya lunaku lumu, tekiba kya myezi 2, tekiba kya myezi 4. Ekitundutundu ekyo kitwalira ddala kumpi emyezi 8. Kyokka bw'oba totuukirizza kitundutundu ekyo, ensi yo n'obuwangaazi bwo obeera ojja kubusangamu amaziga mangi. Okitegedde? Era abantu abalootagana ebintu ebyo, abasajja, abakazi, ekitundutundu ekyo kibeera kibayita mu mbiri. Abasajja okutuukiriza obufumbo obwo bagenda mu mbiri ezo. Tulina embuga ez'abamaama, bannaalongo, bannabuzaana, baani. Abasajja bakola emirimu ku kuzimba. Kati nga bw'onoga nti bakutumye ozimbe akatandalo ka nnabuzaana, ng'okola ng'omusajja bwe yandibadde akola mu maka ge. Kati omusajja aba atambuza ekitundu ky'omwami ewaka. Okitegedde? Abasajja, nnabuzaana waba afumba, omusajja bayinza omuwa akaseera kakusenya nku, kakwasiza, gamba kati oli abanga mu foomu y'omukyala wo, so si ebyaddala. Okitegedde? So si ebyaddala. Okitegedde? Wabula nga otuukiriza ekitundutundu kiri ky'oloota nti olaba oli mufumbo n'omusambwa. Okitegedde? Kati omusambwa guyise omutabaazi omukyala mu nnyumba yaagwo. Omusambwa guwadde abasajja obubaka nti bw'aba afumba mumwasize enku, mukole ng'abaami, mumwasize enku, mumuleetere amazzi. Okitegedde? Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Kati kye kitundutundu omuntu ky'atambuza kye bayita obwa ssaalongo, omukyala kye bayita obwa nnaalongo. Okitegedde? Era mu mbiri gy'osanga ebitiibwa abakyala b'ennaku zino bye batalina olwaleero. Okitegedde nti ojja kusanga omukyala mu lubiri ng'afukamirira omuvubuka omuto, oli ne bw'ajja nga muyaaye mu lubiri aba yatula ssaalongo, oli ne bw'ajja nga mukadde, oli ne bw'ajja nga muto, kasita abeera mu kkanzu ssaalongo. Omukyala tasobola mubuuza ng'ayimiridde, kuba abeera avuga katundu kali akannaalongo ak'omukyala bwe yandibadde, kuba bulijjo omusambwa gumuyita omumuwasa. Okitegedde? Kati gumugamba buli kitonde ekisajja ky'olaba mu maaso go oba ekikuyitako, amavi ku ttaka, mwasuze mutya basaalongo, ajjudde emmere n'aleeta asaavinge basaalongo, era afukamira bulungi ng'afukamirira bba. Kati omukyala oyo bw'aba afumba atambuza akaseera ke, era basaalongo bakola ekitundu ng'era bw'olaba eky'amaka. Okitegedde? Ssaalongo n'agenda ku luzzi n'amuleetera amazzi. Oluku omukyala takkirizibwa kulwasa mu lubiri nga mulimu abaami. Abaami babeera balina okutuukiriza obwa ssaalongo bwabwe bwe busajja, babeera baweza busajja bwabwe. Abasajja babeera balina okumwasiza oluku olwo. Okitegedde? Omukyala alina by'ayagala ku dduuka, agamba nga emmere tugambe ey'abatabaazi, waliwo omukyala agifumba biki, era abaami bavunaanyizibwa okugenda kumuleetera butungulu, butto, biki, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Okitegedde? Kale nno obwa ssaalongo bwo okubujjuza si bwangu, kubanga ekitundutundu ekyo osobola okukitambuliramu okumala kumpi ebbanga lya myezi 8 paka omusambwa lwe gukugamba nti ensonga zange oziyise. Okitegedde? Bye mbadde nkubanja obiyise. Kati envuunuka yaabyo bulijjo oloota bamaama, obuwale buli bweru, bakulaga obwerere bwabwe, bakola ki? Kati ssaalongo oba basaalongo oba ssaalongo omu bayinza omuga nti genda ogule gomesi nga ejjudde. Okitegedde? Kuba emisango ogiriye, buli kimu okituukirizza, nkusonyiye gwe musambwa, nkusonyiye. Genda ogule gomesi nga eriko ekitambi, ekiwuzi, erina empale, erina peti, obyambaze. Tugambe bamuwadde obubaka, obyambaze omukyala eyeddira ekika bwe kiti. Okitegedde? Kati omukyala oyo eyeddira ekika bwe kiti naye asangibwa naye atuukirizza ensonga ze ng'era aluddewo ng'atuuse mu kiseera ekisiibulwa, kuba tebambaza gwe batannasiibula, tebambaza atannatuukiriza, tebambaza atannaba kuwangula. Okitegedde? Kati omwami bagenda omuwa obubaka nti oyambaze omukyala mu lubiri muno eyeddira ekika bwe kiti, amannya ge bwe gati, n'akeera naawe obubaka nti nalowoose ennyamba z'omukyala bw'ati ne bw'ati gomesi, ng'omanya nti n'omukyala oyo atuuse ku buwanguzi. Okitegedde? Kakati omwami ono bw'amala okwambaza gomesi, oyo gwe bamulaze okwambaza gomesi naye akwata ekkanzu n'agikola ki? N'agimwambaza. Kiba kitegeeza nti omwami ono mu by'azze akola mu butuufu emisango agiwozezza, kubanga aba anoonya bwa ssaalongo bwe. Tukubuulidde emirimu gye bakola, ne tukubuulira babeera mu kugabula abaana abalongo, okuyonsa abaana, okukola ki, okubalera, bingi. Okitegedde? Kati ebintu byonna n'agenda ng'abiwangula, n'agenda ng'abiwangula, n'agenda ng'abiwangula, lugira ng'afuna obubaka. Bangambye omukyala eyeddira enkima bw'ati ne bw'ati, Bagambye mwambaze gomesi ng'ejjudde. Kati oli gwe bagambye nti ono amwambaze gomesi ng'ejjudde, naye ono bw'aba nga amwambaza gomesi ng'ejjudde, kitegeeza naye olwo aba agenda kusiibulwa. Kati naye aba alina okugenda n'agula ekkanzu ng'ejjudde n'agiwa Ssaalongo ono. Era abantu abo olumala okwambala tebongerako nsonga mu lubiri, baba bafuna bufunyi bubaka bubazzaka. Bwe batyo bwe bawangula ekitundu ekyo eky'obutonzi, ekitundu ky'obulongo. Lubaale wagamba nti atudde ku butonzi, oddayo ku lubereberye. Omukyala y'ani? Omwami y'ani? Abaana kye ki? Amaka kye ki? Okitegedde? Enneeyisa, toddamu kwambala mini mu lubiri, toddamu kwambala mpale mu lubiri. Abakyala bajja nga munda ayambaliramu legging nga gye yamanyiira, legging zonna tuzibambula. Ebinu bishooti abakyala bye bambalira munda tubibambula ne tubiwanika. Era omukyala babuuzibwa nti otera okukozesa bishooti? Nti ye nkyambalira munda. Okijjamu kubanga ogenda kwejjamu ekitundu kya nakawanga. Tubibambula, n'akijjamu n'akiwaayo mu lubiri ne mubitereka. Legging akomako olwo zambala baba agenda kutambuza ensonga z'ekitundu eky'okuyitaba obukyala bwe baba Nnaalongo. Ebipale ebyo bishooti eby'abasajja, legging ez'abasajja, taddamu kwambala mpale mpanvu oba empale y'ekisajja, taddamu kwambala mini oba olugoye olukunamu oba olulaga entumbwe, taddamu kwambala bulawuzi zino ze bayita musalankwawa, tugambe nga bulawuzi eringa sleeveless, abakyala bazambala nnyo, zibawa emirembe mu budde bw'ettuntu. Ezo zonna zonna abakyala baziwanika. Omukyala addirayo ddala ku lubereberye. Bw'eba bulawuzi, ayambala bulawuzi ya mikono miwanvu oba bulawuzi ey'emikono emimpi naye nga miwanvuko, sikaati empanvu, okwesiba ebikooyi, okwesiba embugo z'abajjajjaffe, nga lubikka okutuuka ku kigere. Okitegedde? Taddamu kulaga bwereere bwe, kubanga abeera alwanyisa kiri ekitundu bulijjo kyalaba ng'abantu bamukunamira, abakyala bamukunamira. Era abaami mu mbiri tebambaliramu binu. Omwami bw'ajja ng'ali mu kinu, tukimuggyako ne tukiwanika, byonna tubibambula. N'agenda n'agula empale empanvu zokka z'abeeramu, n'agula ekkanzu, ebifundikwa, bwe batyo bye babeeramu. Bwe babeera bacwezi ne babeera mu bukooyi, babeera Banyarwanda nga bakyala ne babeera mu misanana gyabwe. Omukyala n'abeera ng'ajjudde, n'abaami mu lubiri nga bajjudde, abasajja n'abakazi, abatabaazi, abazaana n'abasajja ba Kabaka. Okitegedde? Kubanga olwana kuggyawo bwereere. Era ekitundutundu ekyo bw'okiwangula ne bamala bakugamba nti omukyala bw'ati ne bw'ati mwambaze ekkanzu, I mean egomesi, oba omukyala ne bamugamba nti yambaza omwami bw'ati ne bw'ati yeddira ekika bwe kityo, mwambaze ekkanzu. Bwe ekitundu ekyo bw'okimala ne bakusiibula, bwe batuukira okuwa obubaka obwo, oteekwa okuba nga olubiri olwebazeemu emyezi egiwera 5, emyezi egiwera 6. Bwe bakuwera obubaka obwo n'osiibulwa, waliwo ebintu buli ekyakuggyibwako toddamu kyambala ng'ozza ebweru. Okitegedde? Kubanga obeera ojja kuzza ekitundu ekyo mu kika ekyakaggwa ensonyi. Kuba jjukira, ebintu bino ebya mini twabikoppa ku bazungu, be baabireeta, tebyali byaffe. Bye bituleetedde embeera eno, abantu okubonaabona bwe tuti. Kati bw'odda ebweru nga bakusiibudde, buli ekyakuggyibwako, bw'oba nga wali mwambazi wa legging ezo, toddamu zambala. Era tukubuulirira ne tukusibirira ebigambo byaffe. Bw'obiddamu, ekitundutundu oba okizzizza mu nnyumba. Okitegedde? Ng'ate wali wakiggyamu, kubanga lubaale atudde ku busoba, atudde ku bwakaggwa ensonyi. Ekitundutundu ekireeta abantu okubeegattako ekyakaseegu, abakyala beegatta n'abakyala, biki, kivuddeko abantu abasinga okukoppa ebintu by'abazungu nga bambala mini. Bw'ayambala legging omulaba yenna obwereere. Abawala babeera mu bidongooli, n'ayambala empale ng'olaba akasolo wano kazimbye, biki biki. Kale ng'ayambadde, naye ng'ate okutwaliza wamu bw'omutunuulira asobola okukyankalanya omusajja, kubanga ebitundu bye byekyama biba birabika wadde ng'ayambadde. Kale nno ekitundutundu ekyo bwe kiri. Kati bw'osiibulwa, obuulirirwa, bw'oba waggyibwako legging mu lubiri, era toliddamu kukyama ku dduuka lyayo wadde ogiteeka ku mubiri gwo. Bw'oba waggyibwako bishooti ng'obyambalira munda, abakyala ennaku zino babyambalira munda, oluusi babiterekamu ne ssente, bibaako ensawo, bwe batyo. Bw'omaliriza ekitundu kino, toddamu kwambala kisooti kyonna, kubanga si kya mukazi. Oba osigalidde kwambala knicker zo. Okitegedde? Knickers ez'omukyala, petty, biki. Kati abakyala bava ku petty, bambala biwale. Petty baazivaako, tebakyazigula, n'amatundiro agamu tebakyazisuubula kubanga tezikyalina katale. Kati omukyala addayo N'addamu n'agula empale ye bulungi ey'omunda, kuba kati abakyala tebakyazambala, beeyinudde ku bisooti by'abasajja ebimpi, kati bibaggyibwako. Omukyala n'addayo n'agambibwa addemu ayambale empale ye gye baayambalanga edda eya nika. Okitegedde? Addemu ayambale peti bulungi, kwegamba ayambale step by step, azzeeko sikaati oba gomesi oba olubugo lwa jjajjaawe. Kati bw'osiibulwa okuutirwa okwambala engoye empanvu, obutaliddamu kulaga ntumbwe, obutaliddamu kwambala bisooti wadde leegingi. Okitegedde? Era waliwo ebitundu bye weeyambula ng'okudda mu kiraabu, okukuba endongo, okukwatirirwa buli musajja asanze. Okitegedde? Kubanga obeera weggyeko ekitundu ky'abasajja bulijjo ekikuyigga nga weebase. Okitegedde? Oba weeyambudde ekitundu kya kaggw'ensonyi ne kaseegu. Kati omuntu gw'olina okufumbirwa oba okuwasa, era omulaba gentle, nga bw'onoga nti gentle, ekintu ekiri gundi, nga bw'onoosanga omuntu ne mutegeeragana mu by'emikwano biki, nga si bino nti nabadde mu kiraabu ye nafunye oguyaaye, ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Okitegedde? Kakati nnyabo, ekitundutundu ekyo bwe kitambula. Okitegedde? Kizibu nnyo ate kiwanvu. Okitegedde? Kiwanvu kubanga ebifa mu ntabaalo bingi, omuntu ng'otabadde emyezi 8 oba omwaka. Kakati ekitundutundu ky'omusajja omuzungu kitundu kya Kiwanuka. Tukunnyonnyodde obufumbo bwa lubaale kye ki, bwe bayita obufumbo bwa lubaale, kwe kumalawo ekitundu ekyo kye mulaba eky'obwereere. Ne bw'oligenda ku musawo, teri musawo ayinza kinogera ddagala. Abantu bawa obujulizi ku marediyo, ku ma TV, majini gankozesa, muka kitange omuto ye yandoga biki, n'obawuliriza n'oseka. Okitegedde? Babanjibwa ekitundu ky'okutambuza obulongo obwo, kubanga wakati bagamba nti lubaale wammwe atudde ku bulongo, nga bwe tukunnyonnyodde ensonga ezo bwe zitambula, oba okuza bulongo buli. Okitegedde? Ekitundu ky'omalamu oba mwaka oba myezi 8, obeera ojja lubaale mu kitundu ky'obuto, oba oli mu kukolerera lubaale, ze bayita emmimbi za lubaale, kwe bayita okulima. Tebaayo nnyo kye bakuwa mu mbiri, tebaayo nnyo nti oba bakuwa kibbo kya lubaale oba bakuwa ki oba ki ki ki, wabula kye bayita okulima emmimbi za lubaale, kye bayita olugendo lwa lubaale, kye bayita mayiro 8 eza kabaka ng'ozitambuza bigere. Okutambuza ebigere kye kitundu ky'obeera ng'obeera mu kifo kimu nga toddaka, tokola, baakuggyako buli kimu, otambuza kitundu ekyo. Okitegedde? Kasita okiwangula, kabaka aba akuteeredde amasanyu g'ensi, aba akuteeredde ebibyo, aba akuddiza ebibyo. Kirimu bingi: okutambuza ebya Kizza, okutambuza ebyamayanja, okutambuza ebyabannaalongo, okutambuza buli musambwa, Bamweyana, Ddungu, Kawumpuli, Muwanga, Ndawula, Kabaka, Mukasa, Kiwanuka, Kibuuka, Wannema, emisambwa mingi ne bannaalongo okwo, Nakayima, Nakayaga, Nakalalu, Nabinene, Nattimba, Nambi, Nandawula, Nabuzaana, Namukasa, Nabawanuka, Namusoke, Nagadya, Nazibanja, bamama bangi nnyo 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 nnyo. Kati nga bwe nkugambye nti Kiwanuka ayinza okuyita mu maka ge n'okubamu emyezi 4, n'obeera awo n'ovaayo n'akusiibula. Mukasa n'akuyita mu matwale ge n'okubamu emyezi 2 n'ovaawo. Bamweyana n'akuyita mu matwale ge n'okubamu emyezi 3 n'ovaawo. Kabaka n'akuyita mu matwale ge n'okubamu omwezi n'ovaawo. Nabinene n'akuyita ewuwe n'okubayo emyezi 2 n'ovaawo. Nabuzaana n'akuyita ewuwe n'okubayo ewiikisi 2 n'ovaawo. Muwanga n'akuyita ewuwe okitegedde? Bwe bufumbo bwa lubaale, kwe kwebakirira lubaale emyezi egiwerera ddala 8 oba omwaka. Okitegedde? Bwe bayita obufumbo bwa lubaale, ogenda n'ofumbirwa emisambwa. Kye kitundu kye muloota nga bagatta abagole, kitundu kye muloota nga bakuba embaga. Obufumbo bwa lubaale omanyi bwe butambula, bwe bufumbo bwa lubaale nti ojja kugenda mu lubiri. Oyo lubaale tatereezebwa musawo muganda, kuba omusawo taba na matwale gawera bungi bwa buyinza obwo. Omusawo ojja musanga n'essabo ly'amayembe n'ery'omuzimu n'erya lubaale, obanga waliwo n'erya ndawula. Lubaale oyo tatereerera ku mbuga bw'etyo, kubanga obuyinza buba tebujjudde. Lubaale oyo atereerera mu mbiri nga buli buyinza weebuli. Nattimba bw'anaakuyita ewuwe n'akuyita emyezi 2, Nabinene bw'anaakuyita ewuwe n'akuyita emyezi 3, Kabaka bw'anaakuyita n'ogenda ewuwe ne weebakayo emyezi 5, Bamweyana bw'anaakuyita bw'anaakuyita ewuwe ne weebakayo emyezi 2, Mukasa bw'anaakuyita ewuwe ne weebakawo emyezi 6, Kiwanuka bw'anaakuyita ewuwe ne weebakawo omwezi, Ndawula bw'anaakuyita ewuwe ne weebakawo paka emyezi egyo lw'ogigattagatta ogenda okulaba nga giweze 8 oba mwaka, abamu 1.5, abamu 2, kisinziira ku buzito bwa lubaale wammwe n'engeri gye yasobezebwamu edda. Okitegedde? Kakati bwe bayita obufumbo bwa lubaale, buli musambu gukuyita mu matwale gaagwo ebbanga ly'omalamu oba ku bufumbo. Kyokka ku bufumbo bw'oba weeyisa ng'omukyala bwe yandibadde yeeyisa. Okitegedde? Oyambala n'oggumira gomesi oba lubugo oba kikooyi oba mushanana, oba bw'oba wabyanise nga bibisi, wabyozezza bibisi, sikaati empanvu oba ekiteeteeyi nga kya makisi. Okitegedde? Ebintu ebifaanaganako bwe bityo. Ekyenjawulo nti obufumbo obwo, ekintu bufumbo, bino by'oloota nga olaba nti oli mu kidaala bakukuba embaga biki, ekyenjawulo nti emisambwa bw'otandika ensonga ezo giba tegikukkiriza kubuuka masaŋŋanzira, oba toddaka, oba toddayo ku mirimu gyo, oba toyenjeera. Okitegedde? Kubanga oba mu butalabika obanga omugole, oba toyenjeera, oba tobuuka masaŋŋanzira. Okitegedde? Ne bw'ofiirwa ewammwe mu kitundutundu ekyo ky'otambuza eky'olubereberye, emisambwa gikuwa ennaku 2. Genda oziike, sulayo, enkya komawo, kubajjukira kuba kufiirwa. Okuggyako okitegedde omuntu nga bunoga nti nnyoko yafudde oba omwana wo yafudde, awo oyinza okukubayo ennaku 4. Naye abantu nti baluganda biki nnaku 2, era bw'osussaamu ogenda okudda ng'ekitundu kyo kifudde nga kisobye. Okitegedde? Kale nno ekitundu ekyo kya bwerende, ekitundu ekyo kya buzibu. Kale nno abantu abalina lubaale w'obutonzi, lubaale w'obutonzi atta bubi, lubaale w'obutonzi asasula bubi, lubaale w'obutonzi be yalonda ng'oyitabira mu kitundu ekyo eky'obutonzi, ng'era oloota ebintu ebyo eby'obutonzi, oba olina okwegendereza n'okufaayo ennyo okulabika nga weezuula n'okutambuza ensonga ezo. Ensonga ezo lubaale w'ekitundu ky'obutonzi lubaale w'amaanyi nnyo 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 nnyo. Tewali musawo ayinza kukuwa ddagala n'amuvumula, n'akuvumula ndwadde zikuluma. Babeera mu kubba bubbi, n'ogenda wano n'ogenda wali, ono n'akutunuzaamu emyezi 2, oli n'akutunuzaamu emyezi 3, ono n'akutunuzaamu omwezi, bwe bityo, naye nga bakubba bubbi era owunzika ogamba nti ntambudde ku basawo naye obulamu bwagaana okutereera. Kale ekyo ekitundu tekiriiko musawo, ekyo ekitundu ggwe wennyini nnyini ggwe olina okweggya mu bunnya, ggwe olina okwebbulula. Okitegedde? Kale nno ndowooza omumbejja byebyo, kansuubire nti otegedde bulungi. Abakuume liisodde ne Ddunda Namugereka Kiwa Mirembe, yenze Omulangira Jjuuko Munnabuddu.